Olufiga yetonze finale Rema Namakula esanyu Ronald alimpa ne muna wa Derek babatabukide Gravity omutujo ne grenade Bomu enamugongo tosubwa akatambi masa wongo mukulu Fred kajubirumbie akunyonyola agona gasinga ka ugoboli ndirira ko SNews yujukoli moje baleko jamwake de onako rwalero kubanga te moje kakalabya kansovirenti jibatambulira dala bulunje mukama katonda yebali nyo abankumide atana subscribing agena maso o subscribing oteke kona ako akade oberengo ofuna notifications bulwente kayo video mpya tagwe ya subscribing da tusima tojango kwa ina comment jireke mu comments section video jimpele like twe yongeleyo baba na Uganda habali kusaidi ya kono wawasalo kubanga atamunage bo bafuka abale zibianze munango muku bo ya genze na proposing a girlfriend wera nga akatambi okalaba wo akatambi akono kabunye social media platforms ezenja ulonga abantu beunya bagamba banange bine byo ku proposinga mwala munno tubadde tubirabe eri munsi za abazungu nene wano mu Uganda webiri sokate obera bireko ndio kenkongereyo. Wow. She's crying. Oh my god. Mom, she's crying. Oh my god. See the humble gentleman. See the humble gentleman. The flowers are here. Wow. Chiri ya Namugongo hebyo hebyo kweri nda vinyweze duwa security yo eri gulugulu munange ate bo abala mazibata andise doku banga ate munange basinza omutonzi nga bega ilida katonda iranga obufana nyiwo bulaba wo ate bo fana nyiwa muna ne Derek munange ufuse insonga ku social media iranga abamo batandise no gamba nti munange omukulu Fred kajubirumbie vya yogera vya ndibanga ate bitufu kubanga inaku zino muna agua wobu gwite bacha mutegera yali aina kumubiri munange katombiri ugenda gumugwa kubambika nyabonenga byebiri ko side eyo ba just yaluzinze muko kawaita akagerike kirinti agenda ko mujimo awonze nawe yaliko girlfriend wa Hajaruna amubiru omuyimbi kemisera hono munange sawa yona boyfriend we awangalira mu gwanga area USA agenda kubanga ate amukuba embaga kemi munange myaka gise mabega yawukana ne Hajaruna fedda twabimanya oluvanyuma munange lwa Hajaruna okumusula mu nyumba nabera nga tamwana buyambi kemi nasala okubanga ate munanga avaye wa Hajaruna era we njogerera munange yafunye da boyfriend era nga kigambibwa nti sawa yona bagenda kubanga ate munange bagenda mu bufumbo obutukuvu ate yo muyimbi olusuku lwa Summit Ronald alimpa ho nabonyebonye ne social media abantu bangi bavudde ne bamufumira ku luyimba lwe n'abayimbi abamu bavaayo kugamba ne bamutabukira n'omukulu amanyiddwa nga bajjo naye avudde na abira ko byayogera wosoka ate omulize mbigambo bye kankomewo na maulire amalala neke yogeza ngenda kola kino ngenda kola kino ngolaba olaba ekisoka te kanyuma kulaga tekatama tekanyuma tekategerekeka katika provoking akagala nkaddemu ninkala abinga keyi yanaka no nyalinya kasajja kato eranze okwe unyanti okula akagologosa okumesola kaddamu katika ganda kakola amalimbo okupangisa palaso ne gravity mu kyekitibwa mu kyekiroto kyako kati nga nziramu omuntu alina ebiroto muzi opangisa palaso mundi wa amaanyi obanye muno obuvubuka obwamukula nga mukyalo nga bwagala okwekubya selefu n'abayimbi nkuwulira nti gundi ani alimpa nkwagala nnyo okimanyi branding yo njirinamu omukono naye oba otandisa empisa embi Jesuwa na muimbi wa pisa. Omuye imbe Gravity omutujuho na avudeo na agamba nti agenda kuseza mu concert yes inga abantu tebalekera okumuga mbambu na koze serinye ya Spice Dano kufuna femo. Gravity ya avudeo na agamba nti azenga okole bivule bie nja ulo nengira vyo na bivela successful. Atenga takoze siza linye ya Spice Dano. So munanga agamba nti abantu epapa tebako meza kumuga mbambu alekera okwe serinye ya Spice Dano kufuna femo. Aja kuseza mu concert no. Atayo omuye imbe
be grenade honateredwa kakaluka koti era ngono yabadde mu koti kajansi era je bamwerede ne beiro ye presidential advisor full figure hono munanga avudde yo ne yetondera Rema namakula lokumuvumanga nokumuyisanga mu amaaso na laido obutaddamu kumuvuma full figure amanyiddwa ngo omuntu eyakola erinnya mu kuvuma abantu anti ye munange taina gwatya naye nga munange kumulundi guno yasazewo kubanga ate yetondera buli omu yenna wazenga avuma era yagambye nti atandikidde ku Rema namakula ono yatandika kuvuma Rema namakula mwaka gwa 2019 Rema we yavire wa Kenzo olufiga natabuka bubi nnyo nabera nga avuma Rema nga kugamba tacha moya de kitiibwa naye munange olufiga avudde ne yetondera ngo nagamba nti ebyo byonna yabyogera ngo lwensonga yawulire ennaku tekyamusanyusa okuba nti munange Rema namakula avuddeyo ewa Eddie Kenzo byebiri ku saidi eyo ate yeo mukulu Fredi Kajubirumbi enga bulijjo ono munanga avudde ne bwino era ngo navudde n'atugamba nti essaawa yonna enamugongo wandibeerawo okubwatuka oba sikyo abantu bagenda tandika kubatematema n'ebijambya sooka ate omuwulize mbigambo byenga akunnyonnyola akatambi ngenda kubanga atenka kulekerako abankumire hatakumira mpeera bye. Mbanjulire hajati Aisha Kalodo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajine saako n'ebintu ebirala bingi gwengoli bweru yagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu Tanga ntandika njala soka kuyisaawo security alert yenu mwenna bana Uganda abali mu Uganda Uganda ngegwanga tili chaina control ku migration process yegwanga all border entries ngojeko ku kisawe entebe they are fully open for non Ugandans for hidden purpose nchidam bana Uganda mwino kubera very careful all border entries za Uganda ziri open to foreigners abayingidde mu gwanga mu bunji Muve kubana bayingidde nga bagende na mugongo no eri abala bayingidde so mbere very careful mfunye information entegezi zako nti mwana Uganda mwana bagende na mugongo mwegendereze nyo ebifo byo mujizo wadde no bato tose na mugongo nengo limbi tundu ya na mugongo kyali wajjala mwegendereze nyo ekitongole ekitongole ekitali mu constitution echa isone semwai bategeka ne ba mafia babwe okutega bomu mu bitundu bya na mugongo kyali wajjala Eida ngo mukoro guna atera obanga guwedde obaku mukoro gwennyini. Ekyo kiba kiganye bagenda kosa system ya ekijambia oyeye bijambia. So within that period bobanga okyagala obulamu nkuwagabu wagenda ngo okimanyi nti we wali bifo ebijjuddemu abantu. Okintu kino kinzo tukawo before obaku mukoro gwennyini oba after mukavungana abantu nga bagenda. Banyizo batega bomu oba batematema n'ebijambia within that process within that period of time. Bainzo bakole ekintu ekyo so mbategeza ng'obudde bukyali bana Uganda mwe wale nye bifo byenzi referimu akavuya kanji kubanga basajja bano babalidde okusanyawo bana Uganda okuteeka ensi ku bunkenke kati video etandise yoseri tibahaburo tabasirwa nsi yaleta mzeze densanga bisibe ne familia eyaba mafia omuli mutabani wo Muhoozi Kalaga Muhoozi Kanyirupama Lukwata Junior Kubanga Museveni yelukwata senior mukwata bakazi teri yabakwatira bendewera group eno yenyigidde mivuyo mingi ekyo kutaba na Uganda ngo togere sawa zino waliyo meeting ino meeting jengedo babulira eyatulo bulungi netandiko kuteesa kungeje bagenda okutamba na Uganda nokuchusa amauli yegeje bagagalamu batandise batya mu meeting eno ba planning okutandika okuteeka obabijambi ya group nga bano bagenda kuba operating na bitundu bino wamanga eno meeting yatula ku Sunday ku sawa emu yakoma ku sawa nya ezekiro era meeting yali mu bantu bano wamanga mwali mu lwacho ya Abel Kandiho omanyibo tunyo mwami Abel Kandiho no lwalu mulinga lwa ngamia obalu andogoi mwali mu Abel Kandiho mwali mu kare chezi kayuhura musajja omunya Rwanda piwa eight omufumbira mwali mu James Mugira nono munya Rwanda mwali mu Muzei Sabiti mwali mu Muhoozi Kanyirupama oba Lukwata Junior mwali mu Yosef Bahuru tabasula mtano wakati kesi aleta mzizi de nsanga bisibe Lukwata Senior mwali mu Proskovia na Reiso
abantu abasinga lwaki mwebuuza erinnya nsanga bisibe litegeeza ki? Nsanga bisibe ye mubbi. Omubbi bw'abajja makaago asanga otaddeyo TV yo ku kisenge nga weri laputop simbi kine ensimbi zo yajaja asanga bisibe n'asitula. So temuddamu okumbuuza ate omubbi musanga bisibe na musanga bisaba abeera mubbi. So yo seri tibahabula otabasiba mutawuna wakalekeza nsiyaleeta muzeyi zedde nsanga bisibe. Ye yasanga bisibe, Uganda yasanga tebe kimunga mwekiri akibbi akimazeewo. Bwe balidde mu meeting eno ne bateesa okukyusa enkola yaabwe gye bagenda okukolamu emirimu gyabwe okubuzaabuza bannayuganda. Nga ku luno nabagamba wiiki ewedde nti omukulu kale kyezi Kayihura yayingiza container 10 wazindabi eza 40 feet ne zigenda mu makaage. Ezigenda makaage ne ku farm. Amakaage agamu gali mpoma ku satellite, amagali ku bitundu by'Entebbe ko ne ku farm ye erimbu mu bitundu by'Lyantonde wali be Jambia zino. Ejambia zino bagenda ziwa bavuka bena bategezaako ababoda boda 2020 abakulya kitatta. Muno mwemuli n'abayaaya abalala abava mu makomero okutandika okusanjaga abantu. Kati bakyusizza areas of operation. Nga Buganda batandise okukolamu emivuyo era twogere olwaleero ebitundu bino wamma bibaddemu okutema abantu era abantu bano batemeddwa bulungi nnyo ndowooza eyo nja kujjayo mu Makindye division ku muswangali batemyeyo abantu na Kinyuguzi batemyeyo abantu ne ku Salama Road ne batemyeyo abantu naye nga main areas of operation kati lwe zigenda okuddako abantu be Busoga temweibala ebijambiya bijja abantu be Mbale temweibala ebijambiya bijja Iganga Tororo Busia Marabu.